nnaku nnya kutandika nga kumi tugenda kuba tagala muntu takisi eva mu disitulikiti ye Wakiso kugenda muyeruwero muyempigi muyejjinja oba kugenda mpaka Yiganga awo wakyali obuzibu bwetukyalowooza kaffe nga bakulembeze mulimu guno kubanga tulina okulaba nti bannayuganda bano abatambula olw'ensonga baalisaanye okutuuka gye bagenda wabula naffe tetukyagala nti tuli mu kunyumirwa oba tugenda kukoleramu ssente twongeze nnyo abantu ebisale naye ekizibu omukulembeze kye yalengedde nti osiba takisi zino ogenda kuba osibye ebintu bingi ki kye tusaba oba nga kisoboka abeeko kyaddirizaamuuko waakiri emmotoka agambe disitulikiti ezeetoolodde nga bwe yasooka okugamba ezeetoolodde ku nsalo ya Uganda zisooke zisigale nga zonsibe ng'emmotoka tezivaayo kujja Kampala naye wano mu disitulikiti ez'omu makkati mu Uganda asooke kino akibyegululemuuko kubanga era omuntu bw'anaabanga agenda asuuka mu disitulikiti Wakiso ne Mukono ng'ate gy'agenda gy'atwala obuyambi omuntu oli gw'atwalira okuddukira obulamu tuyinza maliza nga tumufiiriddwa owaawo nga tuziyiza covid kusaasaana n'okutta abantu naye covid yakatta abantu 37 ndowooza n'abagwamu naye abantu abafa olw'ebizibu ebireetebwa okuziyiza covid singa tubanoonyereza essaawa y'olwaleero ojja kuzuula nga ate bangi nnyo okusinga bafudde covid abantu abafa ebizibu ebibeera mu lockdown oba abaafa oba amaka agaasasika oba abantu abalina emirimu nga tebakyagirina bannayuganda balina bizinensi nga tebakyazirina olwa lockdown eno ekomyewo n'olwaleero bwona agenda okubanoonyereza ojja kuzuula nga ate bangi nnyo naye mbadde nsaba beyaleseewo nga bakyakola akolako asooka abaleke mwegayiridde tanyiiga kutuuka kwongera awo wawo baba nabakomezaawo awaka naye nga munajjukira nti abaana ba Uganda ab'obuwala bali wakati w'emyaka 13 ne 18 abaazaala olw'ekizibu kya lockdown bangi nnyo abataddayo mu masomero abagenda abakyayinza okuddamu okufumbirwa oba okuzaala ne kuguna omulundi omwana abadde yakagenda ku ssomero omwezi gumu n'omukomyawo wiiki emu n'omukomyawo bw'aba mwana muwala n'agatako okutawanyizibwa ebizibu ebirala eby'ensi n'ebigemu nga n'omuzadde sente zimwekubya mpya ez'ekyokulya ojjamaliza nga abaana abakomyawo ku ssomero okuva okudda ewaka olwaleero ebitundu nga 40 ebyabawala bayinza obutaddayo abaana emmotoka zibalemyewo okutuuka gye balina ogenda babadde bagenda isingiro emmotoka tubadde tugenda 40 olwaleero giri 18 wetwogerera so n'abantu bennyini okubanoonya n'essaawa zino ndi mukumunoonya kiseera wakola ki waali wabula ndi mukuyigga abaana sibakola ki naye embeera eri wano si nnungi okutwaliza wamu pulezidenti kiyakoze tiyalowooza ku bantu ba bulijjo bamufuna mpola ye yalowooleza mu ddaala eryabwe eryabagagga abatambulira mu konvoyi oba balina emmotoka waka waabwe bw'otunuulya abantu abali wano embeera gye balimu kati bubeera obulwadde bwa covid abagenda okubufunira wano bagenda kusiyinga ate gye babadde kuba abantu abali wano basukka mu 10 kati ate obatuuka ne bakoowa ne masiki ne bazikola ki ne bazijjako ku mimwa esente ze basaba zennyini omuntu ayinza kumusaba 8 okuva wano ogenda embalala emmotoka zino okugenda embalala 8 ono omwana abadde asoma omuzadde abadde yakasasula school fees agenda kuzijjawa wateekwa okubaawo ebintu ebiteeketeeke ekizibu abantu baze mulundu ki mulundi gumu kati ne bus enamba gye tulina tesobola kumalawo bantu bano kati tunula emmotoka za globo kati ekika kirati kiriiwo kati waliwo globo yokka enda zaafudde ekitegeeza zaatutte tezisobode kukola ki kudda n'obudde obudde bwe batwaliramu luli yati waako akadde n'agamba zikole obudde bukole ki bukye kati ne etteeka likyali ku saawa 3 ezaaki ez'ekiro ekitegeeza etwala lute komyawo lutu nki kati batechnical rights bano ba PS bo tebabangako mu mbeera y'abanaku emyaka 50 emyaka 30 bali mu ssanyu kati ffe abantu ba bulijjo abali mu mbeera embi kati tunuulira omusajja wange ono asikaali kati abaana be bayinza okuddayo mu kyalo wuuyo ku 8 afuna ssente meka bayinza okuddayo ekitegeeza bagenda kufiira muno obulwadde bwalume n'enjala ebatire muno natuuse essaawa 2 ku makya kondakita akusaba ssente n'oyingira munda ne bakusaba endala mbadde sinasasulako naye kasita ntegedde mbadde nninnya n'enkita
Mbera yebye ntambula bwetu bwe imiride banjibalwa no kuyingira baso kubako jibalaga nga naba